شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Tutuuse ku nkomerero ya Ramadani, kitegeeza nti tutuuse ku makungula ng'owekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala bwe yatulaga eri nga tutandika nti la'allakum tattaqun, mulyoke mubeerenga mufuna okutya Allah subhanahu wa ta'ala yessaawa ate tuwolese kyetufunye mu kutya Allah subhanahu wa ta'ala bwe tubadde mu mwezi ogwa Ramadani. Teweerabira bwe kituuka kutya Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ayagala tumutye lubeerera. Yagamba Allah, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun. Abange mwe abakkiriza mutye Allah subhanahu wa ta'ala mu bwennyini bw'okumutya, era temugezangako okukkiriza okufa okubatuukako okujjako nga muli basiraamu. Bannange, omwezi ogwa Ramadani libadde eggunjuliro eritugunjudde mu kwewala ebikyamu n'okubeera nti ate tujjumbira okukola ebyo owekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala byayagala. Bannange, ekintu ky'ozzookola olunaku olusooka paka ku lunaku olusembayo mu Ramadani bubeera bujulizi obumala, ebeera motivation nti ekintu ekyo kisobola, n'olwekyo kyekwateko ebbanga lyonna osigale nga otambula bwotyo. Ekyo Allah subhanahu wa ta'ala kyatwagaza mu ngeri y'emu wakati mu kubeera nti era twekwatako ebyo tubadde tukola mu mwezi ogwa Ramadani, ate era waliwo eddiirwa ensava Allah subhanahu wa ta'ala gye yatuwa nga y'okusiiba ennaku omukaaga ze twakazaako erya sittati. Nabbi sallallahu alayhi wa sallam yagamba nti man sama Ramadana, omuntu bw'asiiba omwezi gwa Ramadani thumma atba'ahu sittan min Shawwali, oluvannyuma n'agugoberezaako okusiiba ennaku omukaaga mu mwezi ogwa Shawwali, kana kasuyami dahari, omuntu kibeeranga kusiiba mwaka mulamba. N'olwekyo tosubwa okwefunira empeereza omuntu asiibye omwaka omulamba nga ku mwezi ogwa Ramadani gw'osiibye ate ogoberezaako ennaku mukaaga mu mwezi ogwa Shawwali. Assalamu alaikum.